Ebikwekweto by'okugoba abalaalo abeesenza mu bitundu bya Acholi mu bukyamu byatandikanga nnyo omwezi guno oluvannyuma lw'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Ttiimu zaffe eziri mu kikwekweto kino mulimu aba UPDF, aba Poliisi, aba Intelligence, ba RDC, ba LC5 chairpersons ne ba CAO. Omwogezi wa Poliisi Fred Enanga bw'abadde atangaza ku bikwekweto bino, ategeezezza nti baliko abalaalo abagondedde ebiragiro bino be bawerekeddeko ne baamuka ekitundu kino n'ente zaabwe. Epade ente 308, eramu ente 157 ze zaawerekebwa okuva mu bitundu ebyo mpaka ku lutindo olwa Karuma. Enanga ategeezezza nti abalaalo abeesisiggirizza ne bagaana okugondera ekiragiro ky'okwamuka ebitundu bino mirembe, ab'ebyokwerinda bababoyeeko ente zaabwe. Ne mu kitundu ekyaggulu ente 498 zo zaakwatibwa nga bannannyinizo batalina bisaanyizo bajeemedde ekiragiro ky'omukulembeze. Mu kitundu ekya Amuru ente 64 zezaakwatibwa ku balaalo abajeemu. Ben Enoya ente 358 zezaakwatibwa nga bannannyinizo bajeemedde ekiragiro ate nga tebalina bisaanyizo. Okutwaliza awamu, ente zaakaboyebwa ku balaalo abajeemu ziwera 12. Poliisi etegeezezza nti waliwo ebifo ebiteereddwawo ente eziboyeddwa ezikuumirwa. Kyokka waliwo ebifo poliisi by'egamba nti abalaalo baayo ekiragiro bafubye okigondera. Then mu kitundu ekya North Choga Apache abalaalo abasinga mu bitundu ebyo baasobodde okuvaayo nga bagoberera ekiragiro eky'omukulembeze w'eggwanga. Mu birala, poliisi etegeezezza nga bwaliwo omuvubuka Julius Mawanda wa myaka 18 omuweesi ku kyalo ky'e Katwe Kyanja mu disitulikiti y'Empigi eyagombeddwamu obwala olw'okuba munne Jimmy Katabula ow'emyaka 22 akatayimbwa ekyamuviiriddeko okufala nnusu 15. Amawulire galaga nti Mawanda Julius ono yawola Katabula Jimmy 15 myezi ebiri emabega oli n'alyoka amusingira jaketi ye nga wamaze okuyitawo emyezi ebiri. Katabula Jimmy yagende wa Mawanda Julius ng'abanja jaketi ng'atutte n'15. Yagenda okusanga nga jaketi ye baagitunda dda. Kati wenyiike weyava ne batandika okulwanagana wakati waabwe. Mawanda Julius gye yakwatira omutayimbwa n'alyoka akubba munne nga kukutu ekyamuviirako okuzirika oluvannyuma n'afa. Mawanda wakuvunaanibwa gwa butemu ng'okunoonyereza kukyagenda maaso. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.